Kale, ambala msiza mjebaliko, obwa mbugambachi. Kanta nikita kusonga za omukulu Katumba John Marvin, our youngest presidential candidate, independent. Omukulu oyo, kumiaka abidi mwene ya minya record. Nasolo kubanga ya mbubuka achasizo kuwele omuto, avuganya kuntebe yuwa president. Ensi ye unyuma na jieva, from nowhere, emikono nga jonaji na mdisu chenda munana, milioni ya abidi ya zete ya mchikapu, ni wazi mungo vya nadaye nkeda, presidential candidate atayina moto katambuze vigede. Yane ya John Katumba. Yachiguddeko omusirikale yamusimbi omugere. Amusajja yakubye Katumba omugere. Yane ya wasirikale walote mwina ampisa. Mwetaaga mugendeko mu PSU. Ekitongole kya polisi ekikwasaganya empisa abanne babakoleko ku mpisa. Omwana yakubye Katumba omugere. N'okuba presidential candidate omugere omuteke. Nga banne temmenya omwana okugulu. Anyway, Katumba yajagala za internet oluvannyuma lw'okutulaga first lady. Omanyi mu manifesto ye ebimu ku byasookamu kwali kutulaga first lady. Ye musajja atalina manifesto mbandiike. Manifesto ye eva mutwe. Uganda. Uganda tweyagaza. Faba girimu fe tugimanyi. Katumba, manifesto ye erimu kutulaga first lady. Nzijukira we yali Queen TV. Yali akyalidde na kazi we Farida. Ne bamubuuza ku nsonga za biki byategese. Natuga bannange ministry bezili nyingi mu mulonde bajja kuba ya bifo na ddala ekifo ky'obwa first lady kijjawo kitegeeza kyali vacant nga kirina gwe kirindiridde wabula Katumba natulonzeza just mu bbanga lya weeks bbiri okuva lyava ku TVN TV n'atuyira walina omukazi gw'atuyiridde waawo n'atugamba nti mwagala ono gwe manfula first lady oba tunoonyeyo omulala sebo taata oyo gwoba ofula first lady amala so oyo gw'atulaze if Katumba qualifies yandifuuka first lady we guanga lino. Katumba zingake na wangu la akaloka wano. First lady yoyogwe mula wako kwa teke kede. Agendo kubanga chintu na chikuwa tamu. Ye guanga lino ni first lady yomu. Ogumani miaka satu mweji. Tuinzo kufuno mkisokula kwa first lady yoku vili. Nga tumufunye wa mkuru yo John Katumba. John Katumba yomu kwa tuwe ya Gaza ye wafe. Ye wafe. Yeragwe tujoku ronda fe. Katumba. Yomu kwa sija watuwe ya Gaza nyomu kampeni zino. Aba kwetu kukiriza nti Uganda is the power of Africa. Aba kwetu kukiriza nti Uganda nzi nungi. La kuwante juta wajanja widi banda watu sombo inaku zino. Aba tule medeko na ye. Bakatumba wanu watu wesanyo. Mbamu lukutu hili vya ngeliwa minister waga mba kube biasi. Ngenu makatumba watu vede damu mpola mpola. So, wae ngofunde kuwa na mbavira ni watu woninga woninga watu mwine. Nti wajia tu kube biasi. Na ye, bakatumba watu vede damu nyo. Tubaga na nyo. So, mbwegu tumeguli. First lady wa Katumba yoyo. Saba de waloza nti muna wa mbechi fecho, alabika mtu wa de. Waka wangu lina kakumi na nya. First day la jaku wa ya somada. Anyway, this guy, ze mwagala nyo because aine chunichi ya kulage chiso. Na kulaga nti ensi yona, bulichimu chisoboka. Mwibali kutugo bedila.